Naye nga Sheikh Akram Sheikh Akram negotiation zo, improve your negotiation skills. Ekyaleese obuzibu wakati w'omukazi oyo ne Akram, negotiation ka payment kabuzeemu. Ayagala style nyingi, ensasula ntono. Men who are there, bw'ofuna omukyala yenna, yongeza kasente. So Akram, next time oba otemesa, naye simanyi kyogenda gamba Madamu Kulusuumu, omukazi ali Canada. Akram, oli eno oli mu kutemesa, wefudde butcherman, naye si gwe asoose. In fact, Akram, teweeblaminga. Ekyakutuuseeko kisobola otuuka ku buli muntu, so don't blame yourself. Ebyo bibaawo, ye Uganda gye tutambuliramu. So naye woba otemesezza ku luguudo, ng'ofunye omukazi ng'omugje ku luguudo, negotiate well. Ebintu biyinza ofuka bulwadde. Ate ekyokubiri, Akulamu, si buli nsonga nti eggwera mu mawulire. Gwe wasooka noga nti baali bakubyeko emmotoka, yet the fact is wali mu kutemesa, naye watemesa bubi.